katugende wano. Bana Uganda akanyomonyomo ina kanji ne mujja kumala kufila bintu bino. Nina ebintu bibiri engendo basomesa very crucial. Bulijjo basomesa ethnic cleansing oba silent genocide. Olwaleero ngenda basomesa kuno ekigambo kye bayita economic genocide. Bulijjo basomesa ekigambo kye bayita ethnic cleansing oba silent genocide. Ngenda basomesa kye bayita economic genocide. Kati kansweko wano mu ethnic cleansing oba silent genocide eri etya. Okugema abaana ba mubasi bakakukyagenda mu maaso mu masomero gonna era ng'amasomero gonna agasinga obungi agali mu Kampala, Mukono, Wakiso n'ebitundu ebirala gayisizza dda ebiragiro bye bakuntumye eri abazadde. Ebiwandiiko bye nasobodde okulabako gw'oba oli musomesa oba oli muzadde ng'olina omwana ku Winston Day and Boarding Primary School, P.O. Box 256, ng'olina omwana ku Winston Day and Boarding Primary School, P.O. Box 25629 Kampala. Nga nesimu eri 039-321-7146. Nga oinayo omwana. Bayisiza samanzi ezikola abaana bamwe ebintu bino wammanga. Ebintu bino wammanga. Nze sikola sikuyina information nga sijinako obujulizi. Sikola information nga sijinako obujulizi. Ulira. Bagambye bati. Date. 12 November 2024 to all parents stroke guardians. Re. Integrated Children Health Day stroke catch up with vaccination activities. As you may be aware, the Minister of Health conducted annual Integrated Child Health Days. During this period, various maternal and child health services are provided, including the following. Ulira bulungi nnyo gomuzadde. Routine immunization against measles at the age of 5 to 9. Bagabyo bati nti ekitongole ekikwasaganya ebyobulamu mu ggwanga mu nkola yaakyo eyokuyita n'okuteekerateekera okulaba nti bagezaako nnyo okwewala ebirwadde binnamuzisa eri abaana mu nkola eno balagidde amasomero gonna gatandika okubanga gakola ebintu bino by'engendo basomera wammanga. Ekisooka kigambe the routine immunization against measles age 5-9 nti okugema okw'ekikungo nga kugenda kulaba mu ssomero lino ssomero limu nembaga ebyonna bikolebwa okugema measles wakati w'emyaka 5-9. Ne bakugamba cervical cancer vaccination age 10 up to kati wali okulya n'okukomba essowaani. Nzize mbagamba ekiggala abaana abawala okuva ku myaka 10 ng'abakuba empiso mbu egema kansa w'omumwa gwa nnabaana. Eno tegema kansa w'omumwa gwa nnabaana wabulezi wa nnabaana. Do you copy that? Omuzadde oli waka omwana wamugala nnabaana kino bagezaako kendeeza nnamba y'abaana bammwe mu Buganda. Nkiddemu okiwulire. Cervical cancer vaccination mbu bagema kansa omwagwana kati omwana w'emyaka 10 abamu ku myaka 10 baba tebannazza mukono mabega. Munfune bulungi manyi ndi mukambwe nnyo ku nsonga ezikwatagana ku baana. Bano ba innocent abatalina adde ekizibu kyemumanyi mu nsi. Gwe omusomesa Dr. Ruth Acheng, Dana Atwine, Janet Kemba bazi Museveni omwana myaka 10 innocent ga tanazza mukono mabega tanafuna kikolwa kyonna kya bakulu kwegatta n'ababeere teganafuuyirira kuba eriyo abaana balaba okufuuyira amabeere omukubi empiso mbwe eziza kansa omunaba yamufuna ddi era kikyoziyiza gwe baali bakubyeko empiso ekuziyiza. Lwaki abaana mbakolera ettimu muggale nnabaana? Sekadaama oba oli Muganda lwalinnya nze ndi Muganda
owaddala taliko kibuuzo sakadaama nkuddamu okuzza emikolo bwe gwatukumanyi va ku channel ogenda nze nakuwa abantu abeeyita baganda mannya mwekateri abakasi nakikyusizaamu owakanki baganda olwaleero kate tukyabayita nti gundi simemu nyalwa ah oyo muganda linnya muganda lwalinnya abaganda abakosa amannya bangi kati sikyataga nti banyalwa ah nja bagamba kimu njoyo muganda lwalinnya kubanga amannya bageetumi yenjogere mpya kati jennaguddewo muganda lwalinnya ne kankuyambe ekyo luwankyuka kyuka okuzza omukono emabega mu baana ab'obuwala mwana tu kwe kugenda mu nsonga zaabwe ez'ekikyala wamwe kimuyita omwezi do you copy that sekadama njagala wandike message wano nti okitegedde ngende ku nsonga sagala kuleka muntu nga tategedde sekadama wandika message yenkunyonyodde okitegedde wano nveewo ngende sitera nnyo okusoma message leero njagadde okusomera message yongitegere otegedde njagala wandike nti ntegedde alright katugenze maaso kyemba denjagala nze nakugamba nsobola okukwasaganya mu luganda lwange ne nkukola kyenjagala nga totegedde ninga atabategedde bategedde kyenkukoze katukitegedde bulungi kati namba bbiri mugitege tugenze ku namba ssatu namba ssatu esoma tetanus vaccination age 14 to 15 namba nnya esoma deworming age from 5 to 14 vitamin A administration age 6 month to 5 years at team from KCCA Kawempe division and the health department will visit our schools Thursday 14th November 2024 to offer those services. We kindly request that you consent for your children to receive those health services. Return it the class teacher upon the arrival. Thank you for your cooperation. Yours sincerely, Rubogo Steven Hedimansita. Kati Mr. Rubogo musajja Omuganda. Simanyi oli Muganda. Walinya oli Muganda. Lwa bulombolombo na nono. Oba oli Muganda wa. Wow. Esimu ya Dimansita njibawe. Eliziro musanvu munana bili. Abili mwemu. Ziro mwenda abili munana. Headmaster Stephenie Lugorobi, Headmaster wa Winston Day and Boarding Primary School. Eno just copy yaga amasomero gonna agaweereddwa ebiragiro okusibaga abaana bammwe mu ngeri yonna esoboka. So, abaana gamba nze sina kye mbakoledde mu nsi muno munaamanya buli kimu kibagambye ekyo bakiyita silent genocide egenda mu maaso mu ggwanga nga temutegedde. Naye ebisigadde muli nsasula mumumanyi kye mulimba. Alright. Kati tugenze mu forensics one. Njagala mumpuliriza bulungi nnyo. Tugenze mu forensics one. Forensics aluwa. Okusokera ajera kubaza mwenda ba comrade abali ku social media bakole bilimu jo kuogera mwe bali nyobo bali ddala na ye ebisere bisinga mbaga anti wandi kole ekintu okulumya omuntu wa to no wuzika ngo yambi muyambe kiriza abasajja bonna bola abaluba president oba kyagulanyi sendam watu bayi nebizo bingi era bakolera ku mudumu gwa muntu na ye bagambo bangoko bamusajja bonna lekanga mwezi nakuzza amwana musajja mukuru Moses Sali azina ayogera oyone muleka kuba mutamwamu wadde budde mwana musajja mukuru wambui gravity bonya zina ayogera ne muleka utamwamu wadde budde nabala bagenda kujja banje bagenda kujja kuba abasinise mukora muri muchi kusinda ku kibara bya njagalamba we trick him omuntu omanya anti Windows zete zikola bulungi nnyo nga ne bwayogera takola mawulire temumuwabudde temumuwabudde kati nga mukulu Moses Sali mukulu Moses Sali Windows zete zikola ya kati muwanyobudde mulekawo kuba yalimu okutegera nti omuntu wakulekana avaawo kati waliwo musajja
Pastor Aloysius Niyonzimana Bujingo. Niyonzimana Bujingo. Mumyaka ejedda yali amuwulira enjiri era ng'alina amafuta. Naye Niyonzimana ono gy'agenza akula gy'agenze nga ayika Windows nga bamukozesa emirimu emikyamu. Gyegiriwa, first and foremost. Njala bagamba nga temonna njagala mulu omuntu njala mulumbira mu phase nga mutegedde kizibu kikyalina. Njala sooka kibategeeza. Bujingo ye ayiddabulako majaani kunywebwa. Lwaki? Bobango owulira enjogera y'omuntu kye tuyita tone of the language olulimi lwakozesa nga lukaufu n'omuntu wali mu nnaku kye tuyita sadness waliwo sadness tone kati bujingo message yasembyefuma yabadde ngeri eri sad omuntu waine ekintu ekimuluma kimu ku mutima nti asobola kyogera nenga kimutuddemu kankimaka Bujinga idabula ko majani. Omanyi enkima jye komo kuli nnye miti jye komo okwani ko bwere bwayo. Omusajjo na inde bambi aliku pressure. Ekisokera ndala. Yera likirona ko bwerulicha. Ebategera ati Pentagon tegenda kuzindu wateliwo. Echa kyera likirira nyo. Nyo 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 nyo. Bujingo kesi ya Richard Jeri tevanga wo. Bujingo kesi ye ndiga okufira ku church kesi weri wadde bagisiza mu bijja bujingo aba M20 filiba munonya kyobola bagoma nyiti obera bujinga mulaba enaku zino aine motoka either B ezimutambulya kunga zimukuma zimukuma olwensongeri aba munonya kati Pentagon yote mujisubira lwaki te mujisubira kansoka mbali yo statement yen Penta kwa tamujisubira. Bujingo aliku pressure okuva mu state house. Neku same way. Polisi ina misango je. Same way ina misango je. Already. M23 nge chivinja chimunonya. Kubanga ina biyakura. Yuwata kizganya na biyo. Katimuseveni amukoze sanga. Enkwaso. Wapake tuita kanye wababeti. Okore mirimu jai by force. Kati. Yabagambo wana wanupo bulumba buyinzo kuvuma ne mmere ne kule moku ne sete ne zikule moku ya yali akimini kakati yazo kuogera kigambo ekyo nga akimanyu kwana kugenda mukuba nenga taina cha kula I know kujayo ke chimutaso kodde kumanya kati nzenze ba forensics mutegere yazo kuogera bigambo bino nga akimanyi nti obwana kugenda teba kulya sete babira babira ba era babimanyi mwache mutanamanya Endiga baziba zaali mutwalo wasigadde endiga enkumi ezi. Akasanvu kadduka. Bwe mba temukimanyi nti endiga baziba zaali mutwalo akasanvu kadduka. Kagenda mwe mwakaddusa tewali yaddusa ndiga za bujingo mwe. Endiga kasanvu zaagenda kati walondeza enkumi nga ssatu. Anezi mutezikyajja ku ripotinga ku church zibeera yeyo. Kati njagaddo bategeza nti omusajja ono ali ku pulesa wa pulesa mmanyi mujita pulesa ali ku pulesa pulesa muli mbigere muli mbuli mawa muli mu mutwe buli wamu kati bamugambo waayi kola kyovola yasooka n'asindika yooli stripper ajayogere mwakuba stripper teyaddamu kwogera mwakuba stripper ekigambo stripper mukimanyi Waluwa manichi gambo stripper wano. Mjagala mnyonyo na mmosana zichima nyonyo. Mchungiri wano stripper. Mwakuwa stripper kwa yasoko kusindi kambo. Avumeru batiagula jisenta. Mwakuwa stripper ya sidi katada gamu wa dene nguru. Ne misho ni jialine yo gambo wajia kwesi mbomu Kampala Central. Omumansuzi. Webali nyo. Webali nyo. Mwakuwa omumansuzi. Suza ni makula ujingo. Ne mukubo maso zijja siri katadanga yafuna ne kamunguluze mu mugonde mu mbugoze tanaterera kati mutegedde kati ngo yagala okumanya mutusiza bujingo muina video zonanga agamba Pentagon musiji tugusimancha luli kati omuntu watukira kugamba nti
Make sure you vote Museveni in the coming election. If you don't vote Museveni, there is no Pentagon. Now, Uganda, for Kulaba Angolo, Museveni, but on the Museveni Pentagon, tell you, Katiao. It is a Njagamutan cooks of intimate Museveni Balwa Mubasa. Njagam Summit, or Museveni Kuyugandi, but on the Museveni Pentagon, tell you, it is a Museveni is security, your Pentagon, tell you, and the security in the Museveni Wari. Museveni batali wo Pentagon teri uka mwakalale kano Nze manyite dranti Museveni betumbo zako kugenda kuzimba kanisa nonga tetumulinde namo Zukumira wa gulu muri nyeri ya mukama Yesu Ekiroto change bachiita Pentagon Kati Bobanga wasoma koko kombera za abantu eza bulijjo nga wagamba Pentagon ogenda gizimbe myaka ebiri egiwedde n'owawulira ne ssente zewasondako essaala twabagamba mutanonda Museveni yo Pentagon eyinza obutabaayo kitegeeza watu sakoze eki ayidde awo siwe wakulu wewano ono ebugingo oli gino mu 2013 nga tannabeera mivuyo gyonna yono Bowli that njagala ule toni olimi ule gabi ayogera kati njagala ule na wano bulungi nyo wano tuva mubizimu ngabatuza mubizimu ekimala ekimala mukama goloko kataniko okutirimbula goloko kataniko okutubumbula goloko kataniko okwabya emitima goloko kataniko okwabya emmeeme zaabwe goloko ka mukama buli akunja ekyobulimba Ako ko ulida selera nga yagala ka musajja ine ekintu ekimutudde ku mutima. Stripper takimanyi. Endiga tezikimanyi yakimanyi. Ako ulida selera nga yagala ka omanyi kizibu nnyo omusajja okuva mu toni eseere kaba. Noba firiddwa mukazi we kati wantuli mu psychology. Kizibu nnyo omusajja eriyo maani okuva mu toni eseere. Ngeye kaba, esaundinga ngeye kaba. Omuntu ya ina akantu wako, walo chari wa mgana ya mwita wanta. Aliku TikTok, wanta ya ina akantu wako. Ne, any talent here gifted by nature, wanta ya ina akantu wako. Katukoli umu sajja nga alina akantu wa katonia, kaserila, kagalo, kaba. Aba sajja batila nyo kaba. Eitha nga, emaliyo ne siride, oba afirido mwana ywa, oba mkazi uwe, chikyo na chayagara. Omu sajja batila nyo funa akantu wako, kaserila na Katwoli omusajja ono nga aseerera akantu ako. Kitetezaide ekintu ekinene ekimutuddemu. Nga talina ngeri gy'akibuukamu n'ekyo ekiriwa owaaye. Ettaka kw'otudde si lya jjajjaawo. Okimanyi bulungi nnyo nti ye. Wattali kyadde oluvannyuma lw'okukula ebijanja bya Susan Makula ndi nkimanyi. Endiga yafiiriddaawo nti ye. N'ennyumba gy'oyita White House ogimanyi siyo n'ettaka kw'eri nti siyo nti ye. Omulimu ogumanyi gwakoluba Robert Kyagulanyi Ssentamu kati mutegedde. Kyenjagadde mbawe forensics mugenda okulumba omuntu ngambye nti omusajja abulako majaani ya era kino muyinza okera ku makya ng'omusajja yafudde obanga emmotoka emutomedde ya puleesa. Njagala muli ettooni eyo kayokka gye njagala muwulire omusajja kizibu nnyo okuseerera mu ttooni eyo. Buba bulumi bw'amaanyi ono Kyagulanyi si ya buluma. Kambagambe Kyagulanyi si yaluma buli kubanga Kyagulanyi is none of business towards bujingo Kyagulanyi si pastor Kyagulanyi tayina kanisa
taina business na bujingo ndibali mu competition ya andiga no kati peine ya ajinja wakubanga is forced to attack an innocent man nenga amanyi backfire nga namusindi kuokogera singa katatukiriza byaina kuogera oba mwotege njagadde okubanga oyeri naye mwamukubye nnyo naye nga temusobodde kufuna forensics details za kintu kino bujingo talina buzibu na kyagulanyi no kubanga tebali mu business yeemu talina kyamwagaza naye bamusindika okuluba kyagula kubanga alina akamasu ke yagwako one ettaka sirirya tasobola kuzimbawo sente baazimuwa yatta omuntu likyaddi endiga yafiiriddemu obudde buweddeyo kati njera kutegeeza bana baganda mannya batula mu meeting wagabana ekituufu kiri nti akasajja katulujja obudde buweddeyo omukulu bujingo bukyanga akolera mwami Museveni ali mu kwejjusa yeebuuza lwaki yava ku njiri ye gye yali abuulire ey'amazima eyamumanyisa n'emufuula ow'amaanyi eri bannayuganda lye bamusaamu n'obwesigwa nadda mu kugoberera mwami Museveni kati essaawa weetuuse takyalina kyakuzza kubanga bannayuganda banyiivu bakwawu endiga yazisuubiza Pentagoni n'okutuusa olwaleero Pentagoni terabikanga yakomye ku ekyo bingi byazze akola okusaddaako abantu ku kyaki ye abasukkamu omu abantu ab'enjawulo abaluguzeemu obulamu famire zaabwe zikyaluluma kati alaba nga bamuvuddemu yeebuuza kyayinza okukola ali mu kasattiro tamanyi ki kyakuzzaako kubanga alaba ebibi ebyonoonese naye ng'ate n'ettaka lyennyini kwe yabasuubiza okuzimba Pentagoni limuli mu lusuubo nannyini lyo alyetaaga yeebuuza kyagenda okugamba endiga ndiga ekisooka zikendedde mu kkanisa bamatandise okumuggyamu obwesigwa yeebuuza ki ekinaddako bw'anaaba amaze okubaluuzinga newankubadde tubayita ndiga naye nga nabo bantu bategeera era basobola okwetegeerera batuuse ekiseera ne balaba ng'omusumba gwe basaamu obwesigwa ate ye ebigendererwa bye si bya Katonda ebigendererwa bye ayagala kulaba Museveni ng'ali mu buyinza so si bya kutsinza mutonzi we awo nno we babuukidde ne bagamba nnyo we tuli kuba okyamu n'olwekyo bamuvuddemu.